Just make a camp there. Get that seed. The Lord bless you. The Lord give you the blessing. Then is that who said, I don't have that seed. Anything you have in your hand. As your seed coming from, let the Lord bless you. Just make a camp there. Let the Lord bless you. This week the Lord give you the grace. This week God bless you. After anointing you, go back and start praying. Pray for your work that God is going to set you free. This week God is setting you free. Let the Lord set you free this week. Let God set you free this week. Let God set you free. May He set you free this week. May He set you free this week. Let the Lord set you free this week. Mukama pomoksa. Come on, abasigale sigala ngosaba. The rest you can remain. Mukama pomoksa. The Lord is blessing. Saba mukama imirie nawe. I pray that may the Lord stand with you. Mukama kubakira yantibona bwetaga. Lord, tell clients you need. Mukama kuteke ko favor. May the Lord put that favor. Akomeo bakira yantiyabagenda. May He bring back the clients who went. Yesu. In the name of Jesus. Mukama kumpera omukisa. May God bless you. Mukama kumpera omukisa. May God bless you. Mukama kumpera omukisa. May the Lord bless you. Mukama kumpera omukisa. May the Lord bless you this week. Mukama kuomukisa. May God bless you. Mukama kuomukisa. May God bless you. Mukama kuomukisa. May the Lord bless you. Yendo labe kisa kya Mukama. Go and see the grace of God. Yendo labe kisa kya Mukama. Go and see the grace of God. Yendo labe kisa kya Mukama. Go and see the grace of God. Yendo labe kisa kya Mukama. Go and see the grace of God. Yenda kuba mulamu muli nye lya Yesu. You are going to live in Jesus' name. Yendo labe kisa kya Mukama. Go and see the grace of God. Mukama kuomukisa. Let the Lord bless you. Leka Mukama kuomukisa. Let the Lord bless you. Leka Mukama kuomukisa. May the Lord bless you. May God bless you. Let the Lord bless you. Let the Lord bless you. Let God bless you. Let the Lord bless you. My Holy Father, bless them. Stand with them and provide them. In Jesus' name. This week, may God bless you. Imosedobozilo ngabosaba bogamba mukama wike no saba po mukisa mirimo jange mukama somoroka siya emirimo jange otemo obumbe bupye mirimo jange mukama wike no leke bibade tebiterede biterere ebibade tebitambula mukama leka bitambule wike no Yesu po mukisa mukama emirimo jange kikulakulanye kulakulanye emirimo je mikono jange Yesu, mukama tuwo mukisa, tuwo mukisa Yesu, mumirimo jaffe mukama, tuwo mukisa Yesu, tukula kulanya olwaleero, enyingiza yaffe mukama ereme kubeera nga ya bulijjo, enkola yaffe y'emirimu ereme kubeera nga ya bulijjo, mukama ensigo eno, nsaba ebeko bye nzikulirawo, nsaba ebyeko bye nsengula, mukama ebibadde bizibuwadde. Ensozi ezibadde mu mirimo gyange emitawana egibadde mu mirimo gyange okusoomoozebwa okubadde mu mirimo gyange mukama okuyita mu nsigo eno leka Yesu wabeewo ekikyukamu wabeewo ekitereeramu mukama enyingiza yange etereere wiiki eno neetaaga omukisa wiiki eno neetaaga okukulaakulana wiiki eno neetaaga okusanyuka leka nkwate ku ssente wiiki eno mukama nze n'ennyumba yange leka tukwate ku sente leka tufune omukisa leka tusumululwe wiiki eno Yesu nze n'ab'ennyumba yange nze n'ab'enju yange nze n'emirimo gyange mukama tukole bulungi tuyiseewoabo Yesu mukama tuyiseewo otuwe omukisa tuyiseewo mukama otuwe omukisa taata tukooye okubonaabona tukooye okulafuubana tukooye mukama embeera etali nnungi tukooye mukama obwavu obutwetoolodde tukooye mukama emirimu egitayitawo Yesu tuwe omukisa tukyusiseemu leero imusa eddoboozi lyo nga bw'osaba bwe bamaze okusiiga amafuta naawe osobola okusaba totunula butunuzi wabula saba aga amafuta galangirireko ekisa kya Katonda galangirireko feva ya Katonda weerangirireko feva ya mukama weerangirireko ekirungo ekyo ekya feva weerangirireko ekirungo ekyo ekya feva ekigenda okwiyisaawo
ekigendo sikiriza bakasitoma ekigendo sikirize mirimo gyobagirabe mukama akutonde mukama akutonde akuteeke ku disipule emirimo gyo mukama agitonde katonda akikole mu linnya lya mukama ape yesu obadde totunda nga tolina kyokola obadde toyingiza sente mukyanga okola obadde okola lose zizoka naye wiikeno mukama akikubalire wiikeno mukama akikubalire lose zizobadde okola mukama azikwerabize mu linnya lya mukama ape yesu togenda kukola losi togenda kufiirizibwa togenda kukola losi yonna mu mirimo gyo kigenda kukulaakulana mukama agenda kuwa mukisa katonda akuwa mukisa mukama akuwa mukisa leero mukama akuyimusa leero mukama akuyimusa leero katonda akuwa mukisa leero yesu akukola bulungi leero mu linnya lya mukama ape yesu mukyala gwogenda kukulaakulana abo ogenda kuyitawo ogenda kuyitawo ogenda kulaba ekisa kya katonda ogenda kubotola mu linnya lya mukama ape yesu mukyala gwogenda kubotola ogenda kukwata ku sente ogenda kukwata ku binene ogenda kukwata ku birungi werangireko ekisa ekyo werangirireko amafuta ago langirira amafuta ago mukama agakuwa leero aganywesa emirimo kyo aganywesa sente mu ngalo zo aganywesa omukisa mirimo kyo katonda akuwa amafuta ago aganywesa ebibadde bikyankalanye katonda akuwa amafuta agakomyawo omukisa ogwo ogubadde gwakugootaanako katonda akuwa ekisa ekyo ekikomyawo omukisa gwo katonda akuwa amafuta agakomyawo bakasitoma abo togenda kuswala togenda kusiraana togenda kusemba buli kyonaateekako emikono kigenda kulaba omukisa buli kyonasaako emikono mukama agenda kiyisaawo onaayitibwa mugagga mu nsi eno ogenda kulaba omukisa gwa katonda ogenda kulaba ekisa kya katonda wiiki eno tegenda kusala wiiki eno tegenda kusala togenda kukola loosi togenda kufiirizibwa bobanja bakusasule bobanja bakusasule wiiki eno bakusasule wiiki eno bakupromotinge wiiki eno bakukuze tulangirira promotion ku mirimo gyo wiiki eno tulangirira feva promotion ku mirimo gyo bakwongera omusaala katonda agaziye enyingizayo wiiki eno mu linnya lya mukama ffe waliwo akawunti katonda zajuza sente mobayiro maneyo mukama agijuze sente mu linnya erya yesu katonda akikukolere katonda akikukolere wiiki eno ekukole bulungi rapatakatakatatayana salabakosetelalosa werangirireko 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 nawe olwaleero werangirireko omukisa ogwo werangirireko omukisa ogwo bwoba omaze ofuna amafuta werangirireko leka mukama abeko kyanywesa ku lw'obulamu bwo mukama akikukolere katonda akikukolere mukama akikukolere leka mukama akikukolere bwoba ofunye amafuta werangirireko tandika okwerangira amafuta ganyweze ekyo kyosabidde olwaleero
amafuta ago ganyweza omukisa gw'owetaaga olwaleero, amafuta ago ganyweze ky'osabira olwaleero. Taking away my shame, oh. Because of you, my soul is fire. You're taking away my shame, taking away my shame. Get your water. Water mazuba. Get your water. Water mazuba. Get your pot of water. Water mazuba. Get your pot of water. Take a chupa ya mazuba. Lift up that pot of water. Take a chupa ya mazuba. Lift up your pot of water. Shitango mutukufu. My Holy Father. Sabira mazabo mukisa. I pray for this water. Mokama mazibuze. Lord, this water be fine. But your grace. Nisabachike mazabo. That I ask you to come in this water. Mutwagendo nywa mazabo. Whoever is going to drink of this water. Mokama sabo mwa mukisa. That I ask you to bless them. Mokama sabo mukozese. I ask you to use them. Mokama sabo mukulembere. I ask you to lead them. Mokama mwechese. Lord, give them that grace. Mokama mwa mafuta. Give them that anointing. Chitango mutukuvu. My Holy Father. Lekalifuke dagala. Let it become medicine to the sick. Lekagufuko mukisa. Let it become a blessing to those who have no blessing. Efuke favor. Let it
eryabatalina feva mukama bakolere ebinene okuyita mazaabomukama akkiriza bakuweera obujulizi okuyita mazaabo mu linnya erya yesusaba mukama abawe omukisasaba mukama abakulemberesaba mukama abasomolweremu linnya erya yesumukama abawe omukisa kubira katonda engalo ez'amaanyi kubira mukama engalo ez'amaanyi kubira mukama engalo ez'amaanyi yongera okubira katonda engalo ez'amaanyi uliriza mwana katonda bameka nga wandyagadde obeere musanyufu buli lunaku buli kati essanyu eryo lyoyagala okubeera nalyo buli lunaku bw'olaba omuntu nga if you see somebody nga si musanyufu he is not happy ofubanga nnyo okulaba nti no naye ogabana naye ku eri essanyu halleluya mukama aba agenda kibakoleranga bulijjo enjiri tugibuulidde kati ekisigadde kisigadde eriffe okukola now what is remaining us to do ekyo ekigenda otufuula what is going to turn us to be kyetusabira bulijjo what we pray always daily naye mwenna mukama agenda tuwa